الشيطان الرجيم بسم الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وبعد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين وقال الرسول صلى الله عليه وسلم ما نقص مال عبد من صدقة بكد بفهمنا abali ku mukutu gwaffe omuganzi Salamu TV abaddu ba Allah mwenna abazana ba Allah mwenna ba haji ne ba hajjati ba seba ne ba nyabu bakadde bafa abayisiraamu mwenna mu ggwanga ne bakadde bafa mwenna abakristaayo abakatuliki abaorthodoxi ba born again basebo ne banyabu buli omu nina waali nzikiriza nkulamusi n'ekiramuso kya Allah ekigamba nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu bannaffe ne mugamba abenzikirira ne mugamba nti mukama mulungi nti ye mukama mulungi obudde bonna allahumma amin basebo ne banyabu munzikirize oluvunyula salaamu y'emirembe munzikirize nze nammwe twebaze Allah jalla jalaalu oyo akyatuleseewo tukole bye tukola Allah tukwebaza n'amatenda amalungi gonna ate nga siyinza gamalayo Allah nga tukutendereza ate bannaffe abalwadde abali emulago abali ekiruddu abali ekawempe abali enaggulu abali ejjinja abali ebusoga abali ekiryandongo kaseese wonna wonna omalwali we muli namabalwadde abali awaka nga mulwalidde awaka Allah tumusaba wekitiibwa Mungu abasuusi Mungu abasaasire endwadde zibaluma Rasuli yagamba likuli da'in dawa buli kalwadde konna kalina eddagala Mungu yatonda buli kalwadde akaba ateeseewo kalina eddagala Allah tusaba eddagala lizuulibwe obulwadde obukuluma Mungu abukusuuse bannaffe abafunye ebizibu eby'enjawulo mwenna tubasabira Mungu abasaasire abataasi mu bizibu mufunye tubasabira Allah tubasabira Allah abasaasire abasaasire mu mbeera zammwe amale ebizibu byammwe bannaffe abafudde abagenda okuziika olwaleero saawa 8 saawa 10 Allah tumusaba nga bye yatugamba mu Qur'an nti wallazina ja'u min ba'dihim yaqulun ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم توبا سبيل الله مونغو باساسيري
aye gamba tinaba banabanga bazze oluvanyuma ruwaba nafa ababa fudde muwa gemu Qur'an tuwalladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim mungu ategeza mutekeru ndiko aba bunafa abafudde bagenda okusika lunaku lwa leero saamu nana saamu kumi naba abatu soka abafudda bunabade bensabira nti mungu atugamba nti abawo nta tubasabire nga nti ayi Allah tukusaba otusasiri niba nafwa babafwa abagenda okuziika olunaku lwa leero Allah tukusaba obasasiri era Allah tukusaba toteka mitima gyaffe obukuukuuzi okukyawa bakadde baffe abaafwa kubanga olwo abantu abeekwasa ensonga ez'enjawulo nti awe taata teyansomesa maama teyakola bw'ati maama yankola bw'ati mwetu nedda seba Allah tukusaba toteka obukuukuuzi ku mitima gyaffe obanga tukyawa bakadde baffe abaafwa nga tasobaga nti odhukuru mahasina mautakum kiba kirungi nnyo omuntu wabanga afudde ngaogereko birungi kati bannaffe abo abaatufaako tunabogerako birungi situbakulimira kyetugambye Allah tusaba toteeke mitima gyaffe obukuukuuzi okubanga tukyawa bakadde baffe abo Allah abasaasire bannaffe abo ababafudde bannaffe abafunye ebyengera bana nga bwinti olwaleero olyako aba olyasika kati bannaffe abafunye ebyengera olunaku lwaleero Allah tumusaba abasaasire bimufunye byonna abateremu baraka abateremu omukisa bibakuumire ate bibayambi kuba muntu yinza okufuna ekirungi nekitakuyamba yinza okufuna ekintu nekikufiramu ate kizibu Allah tumusaba mwenna buli omu yenna yenna abeere mu mbeera nga nnungi Allahumma amin bakadde bafuna ku lwaleero abalaba Isilamu TV aya njisomye aya erumu ensonga nnya naye ensonga ezo nnya twayogerako ensonga emu munaku ezo ezaayita kwa Mungu agambye nti kullu nafsi bima kasabat rahina nti buli omu yenna gw'ampuliriza muganda wange mwannyinaze ampuliriza buli kyokola kyonna musingo kikuli mu bulago amakulu nti kigenda kuviiramu akateebe kigenda kuviiramu obuzibu kigenda kuviiramu emitawaana kubanga buli kyokola kyonna musingo teweeyibaala kama atadini tudani nga bw'obanja bagenda okubanja kati Mungu atugenda mutekeru nti buli omuntu onakookola konna kegenda kuviiramu ekizibu ila muluwala bagita adatu listithna okujjamu nti ila okujjako abatagenda kufuna kizibu ya asahaba lyamini bebo bannaffe gada mpuliriza nawe izo banga mulimu bo mwanyine zo banga mulimu bo asahaba lyamin abagenda okuweebwa ebitabu byabwe n'emikono egya ddyo bebaliwa bebo abakozi b'emirimu emirungi bebo abakola Allah byayagala bebo abagaana okukola ebyo Allah byeyabaziyiza okukola bebo abayisa bannaabwe obulungi bebo abagatta eŋŋanda bebo abagondera bakadde baabwe bebo abeeyisa obulungi n'abantu bonna bonna bebawangala nabo asahaba lyamin abagenda okweba ebitabu byabwe n'emikono egya ddyo amakulu nti tunaku lwa kiyama Allah tumusaba atusaasire waliwo abantu babiri agenda okuweba ekitabo kye n'omukono ogwa ddyo n'oyo agenda okuweba ekitabo kye n'omukono ogwa kkono enjawulo evaawa kulega nti andi bampadde kitabo ate kitabo bakimpadde nedda sikuwa kitabo bwebakuwa ekitabo n'omukono ogwa ddyo walhamdulillah fabiha wa niima nga weesiima ojja kuba
ozawusi ojja kuba wagenda okwingira ejjanna banefe ejjanna bayite abagenda muggulu bebagenda muggulu amakoti bebagenda okwesiima beba abakozi b'emirimu emirungi naye banakekana akutanda ne bakuwa ekitabo kyo n'omukono ogwa kkono kuba naawe era okiraba nti bwetuba tugaba tugeza omukono gwa ddyo era bwetuba tulya tuyisa gwa ddyo tuyinza ate kulya anoolesa ogwa kkono tuyinza agaba n'omugabisa omukono ogwa kkono amakoti gwe faliyadhu billah allah tumusaba tusaasire atukingirize obutaweebwa bitabo byaffe n'omukono ogwa kkono kuba omukono ogwa kkono kitegeeza tikizibu oyo agenda mu geyena kamuwa agambye nti abantu bonna bajja kuba bakaaba abantu bajja kuba bali mu bizibu illa asahaba alyamin okujjako bannaffe abo abagenda okuweebwa ebitabo byabwe n'emikono n'omukono ogwa ddyo fi jannaati yatasaaluun bajja kubeera mu janna banefe bagenda kwera muggulu abatali basira bagandi muggulu bajja kwanga bali muggulu yatasaaluna nga beebuuza anil mujirimina kwabo abo abanayingira omuliro jahannama allah tumusaba atusaasire bananga atukinyirize omuliro jahannama banyinaze mwena baganda bange allah tumusaba atukinyirize omuliro kuba omuliro guli sigwe guno ogwaffe ogwoku nsi gwemumanyi guno guba gwokya ate guli mungu yamanyi allah tumusaba atukinyirize omuliro jahannama kati agamba nti abantu kunaku lwa kiyama abantu abakkiriza abakola emirimu emirungi abo abakkiriza ne bajemulukira allah bajja kuba bali mu jjana yatasaalu nga beebuuza anil mujirimiina ku bantu abo abanayingira omuli jahannama kwabo abononefu nga beebuuza bannaffe masalakakum fi sakara bannaffe mwe muli kuki bannaffe mwazza gwaki munnange gwe twali fena ku nsi ate obadde otya amakulu ngeri y'okubalaata abaana ababuuza bajja kubabuuza bwe bata abakkiriza abo abaana abeera mu jjana bajja kubabuuza bannaabwe ntabange gundi mukaaba gundi kibadde kitya mwezza gwaki ani abuuza era ne gwebabuuza abuuza yoyo anaabeera mu jjanna gwabuuza abuuzwe munaffe anaabaakuba ebiwoobe nga ali muliro jahannama qaalu bajja kugamba bali mumuliro bajja kugamba bano nti bannaffe lam naku min al musallin ensonga eyatuviirako ekizibu kino okubeera muliro jahannama situwasaalanga allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar baziina goli muludo kati gwe enkomerero togamba nti nze ngambye allah yagambye ensonga bannaffe abagenda okola mujjana bajja kugamba lam naku min al musallin swali nga situsaala kakati gwe salawo ampuliriza eswala eyimiridde etya twajogerako sija ekindeese atoka nti ntaddingana ebintu nedda sibiddingana nabagamba ntiugana okuswala ate tutambule eyokubiri ensonga enabayingiza omu jahannama walam naku nutimu lmiskiina wano wali ekinyusi tubagamba bakadde baffe mwenna nti mulise nga mugwakadde kukasente liisa ku muno liisa ku banno bamasaakini liisaako obwolumu jamaani obukodo bwaki nokola olwokutaano okuliisaako banno ku mmere just mmere yokka tiyagala bantu ate bagundi abo begere bebicyafu bajaolna kopeti zange sebo mungu agambye mu nsonga eyokubiri walam naku nutimu lmiskiin twalinga situliisa bamasaakini mmere kuliisa mmere olono omuganda wagambira nagamba nti olugenda enjala terudda taze kukyalira nonyumya waliwo wenakyalako ebiseera ebyo nga nkyali mwana muto omukyala twaliza sawa nga mukaaga
ne bafumba emmere ne amanda ne gagwako ne bongera amalala ne bongera kamalala sawa musanvu sawa munana bakaza gwakwenda ko manda sawa mwenda sawa 10 nensibula nenga tolide ku agama ndeka kasweka gende luko tujule mmere kati kwa Mungu agama ndi musoge zina ingiza abantu mu jahannama butalisa ku bantu mmere emmere lwatu liza kubanno Mungu akwedde kukengera sala ye nkoko mitwale esatu ofunye obukadde busatu sala ye nkoko wete kubantu abateesobola bakateyamba bage muje tulio ku mmere muje mulio ku mmere baliiseeko bangu okuliisa kulungi obukodo tibusasula Rasulu chafuda gamba, manaka swamalu abdin minu sadaka. Sente zo manadamu. Mugana wa mpuliriza mwenye na mpuliriza. Sente zo ufunye. Tezike ndera loku gaba. Chichitigeza achi. Chitika ndikuli loku gaba. Mungu akulachi. Akuwa. Hila mundi mchete grezi. Buli loku gaba, Allah Mungu akuwa. Joku mokodo wala. Adijo kumokube ukaba. Tuina bakati yemba banji. Bamle kwa banji babo na abo na. Mungu akwede kusente. Tuina masumeru kafumanja gobu siramu. Baku katibu. Sari ya sukulu bago babana sukulu fizi. Wallahi tuina guo yamba monsi. Kumawo gamati ah. Zinange wendi wendi. Afaku mwana wu. Kumukazi wo, bachara bo, bofaku boka. Nida sebo, Mungu atasula tugambi. Manaka somala abdin, minu sadaka. Sende zo mwana damu, tezike ndira, uluku gaba. Ya rasula tugamba, di wallahu fi awni la abdi, madama la abdu fi awni akhihi. Rasula tekezima hadithi yeyo. Di nabi rasula tugamba, nti Allah ya mbaba na damu mwe. Mwanyi naza mpuliriza. Muganda wanga mpuliriza. Mungu akuyamba. Ebang liomba langa na uyamba muganda u. Uyamba mwanyoko. Uyamba mtu alimu bizibu ebi enja ulo. Chiche tuliko. Tuli mkuyamba. Mkulisa. Mkudu ukirida. Bagi na baku bayimiranga. Mmasajiri mzigiti. Banafe. Onafunye chizibu, munafe, onalibu hati, munafe noga ntago, tamu danze, buendi buendi, osoro sinji rukumi. Nyinga ateo, soro kutole mtuwa leetanu. Yo, uwe, karukumi atika kakade, kwa wayo. Sebo. Mungu agambi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. كمثل حبة نبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم مولمو تكير انتي بوليروغا مكما وانغو ويشتر مني نزام بلد مكانا وانغام بلدزا بوليروغا بسنتزو نغوزو يأيتا جسو كيامبا عالمو بويتافو ندلبا أجتامو ba mlekwa ba ofanzi bakateyamba nomuyamba mushizibu chalina wallahi alazim Mungu senda zogabye Mungu azikubisamu Mungu azikubisamu ngaba silinji 10 sinjiru 10 Mungu nakwa mtwalo ngaba mtwalo Mungu amtwalo 10 mtwalo 10 Mungu akwa milioni Atenga wensi bamba gamba ntibanangi bakama banga wewitiwa. Dhali kali kitabu la reba fihi. Kur'ani nechitiwa. Teri mwintu ya katema ne wakaima. Teri mwintu ya ulimba. Mungu wabayo gida bayo gede. Tugabeku. Tuliseka abantu. Tule mkukichigambi chigamba. Nti abantu bali. Abanabira mwiru jahannama kuna kuluwa kiyama. Ensoka zaba gendo kuwae zaba ingizo mwiru jahannama. Baja gamba. Walamnaku nutu umul miskin. Tuwalinga situlisa kuno kuhunsi, tuwalinga situlisa banafa bakate yamba. Bamlekwa, ngastuba yamba. Awali mbede nzibu, ngastuba yamba. Katichigamu kulisa, chigamu chukuru. Chofona ba, nabi yuna Ibrahim,
Nabi wa Allah Ibrahim alayhi as-salatu was-salam kana yutiya munnaza yali ngaliza abantu yali musajja mugabi chuvanti bamuyita jaja wabakiriza kuliisa abantu yafumbanga emmere naliisa abantu yafumbanga emmere abantu nebalya yafumbanga emmere abantu nebalya owaawa era nga bamuyita ah njero bange kugenda wa Ibrahim Neda dano maka ne wichi negwa ko tunagulisiza ngamba mbona banafa basija bana ko kantu wichi negwa ko tunagulisiza nokwato mwezi tunagulisiza nokwato emyezi tunagulisiza nokwato maka mulamba tunagulisiza banafa bamu okay mu Ramadan basi bulla abantu mu Ramadan ninge chichimandi mu Ramadan yokka bakare tubategeza ntinjala tino mu Ramadan yokka atobwita avu tuba mu Ramadan yokka obwita avu nalo bwo kulya bakama bange Uganda kulia. Ndio makasera kana abantu bavu. Sangu tena mulimu. Tena wasula. Yita go kulia. Yita go kujanjaba. Yita gedala gedagala kubaka tibana bakama futu bategeza. Tina ugena mulago kati kusawa yali mulago techa lidagala. Bawani kabwani zaga ngenda ogule. Tena sene zikula dagala. Kutugambia ni mkasera kanu, tuweta agoku ya mbakama bafu, bandafu, abali mbele nzibu. Irahmanu fi dunia, yarahamu kumani fi sama. Ya mbabano, wanabali kuno kumsi. Niyo Allah limu gula kulecha kuyambi. Akutase. Tulu kujambu kulisa. Ibrahim ya lisa ngabandu. Ilamu rikuwa ya chigambibwa, walirumu. Yasale ngamia chikumi. Mchima niti ngamia ya bamu chiro nkumi nya. Ngamia ya mu ya bamu chiro nkumi nya. Ni ukule ya sana ngamia chikumi. Ngamia chikumi. Chiro mekazi ya liza. Gabiza mti ngamia nkumi nya. Chiro nkumi nya. Gabiza mnudi chikumi. Urawe ibantipali benkana wa. Bantipali banji. Ni olwesanyo eringi alaba bantu balya miyo bo okozo mukolo abunula banga bantu balya olwesanyo eringi nokanti yagandi wallahi singa bali no mwana ali musaze olopa yali mugumba olwesanyo yagama wallahi singa bali mwana ina ali musaze olopa njiri chindi ko chirungi nyo mungu na mutereka nsija genda yo echava ako ogenda kusala mwana wi Ismail nsija genda with al adha nsija genda yo nechi liko ndikulisa Ibrahim yalisa nga abantu kati mwanyinazi muganda wange guwakaliza abantu bameka mubuwanga azibwo bameka abali batundeko musuwani zo bameka bawulise ko mu lujjalu munjuyo bali yeku nawe insonga yakubiri walam nakunu tu'imul miskin twalinga situlisa bamasakini baita mtujimazizi Ensonge yoku satu wakuna nakhudu malakhaidin Allahu akbar wali ensonge nkulu agamba nti ensonge yoku satu mabana fabali mujana je tubagamba eyatuingizo muri jahannama wakuna nakhudu malakhaidin twali nga tukubembe ekulu na wakubembe ekulu Mbekulo. Mbekulo zeziri wa. Portable. Mbekulo zeziri wa. MSO. Mbekulo zeziri wa. Ludo. Mbekulo zeziri wa. Kusuma kumpira. Kubetinga. Kakati kusawa ya haliru. Mugano wanga mfuguka. Ampuli vizara ngondaba. Temuchi agala kola. Kira kumachia kunaba. Genda pool table. Pool table. Pool table. Kupulinga. Nemugano kola, mulimu kupulinga. Nemugano kola, mulimu ludo. Nemugano kola, mulimu kubetinga.
Mugano kola, uli mu Yesu. Mugano kola, uli mu mayirungi. Mugano kola, uli mu njaga. Ezize mbe kulu. Amakulu nti mbe kulu ezo. Zigenda kuvirako obuzibu. Abantu bakola kati. Mtu unoga mati, ah, Museveni aveko, Museveni auza sente, Museveni aja kuwe sente. Sente bakola nkole badanga wakama banga bibitibu. Sente bazinonya. Sente siye nokunonya. Godo jinonya mvubuka. Gotulaba, mvubuka. Ajina eri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah amutu min al-faqr obwavu muzita nsabire dua yendo oza eri muwanti ha agenda wa omaka amsabire muafuneza aganeda sebo sibo chiba uline mbazi disirina to to inanti aganda baka nje gurilo yembazi Nunguli mbazi, lakani, ah, bismillah, mkwa dentani kwa hiyo, genda weyi. Wanji, mkugambi, genda ukule. Chufula banti, boli wabagi janga na gama, njagala kulecha nyanja, tuchimuguli ranga. Genda ukule dobu, genda mkama wanti, bismillah, ah, dobu lido, genda ulecha nyanja. Wafuka, ndi kuchigambo kora omusajja na agenda bamwede ntandi kwa ya mbazi agende mu kibira ayase mbazi afune sente mwemirimu munyoma minyome tizina soma gosugu kora wosoma oyi noluchi chechi chirukati aka dosomi wetaka sente onola bitabo genda okole tonyomo mulimu Abavubu katimuja agala kola kubwa mwalasini za wereere. Timuja agala kola atenga mwagala ukulia. Timuja agala kola atenga mwagala ukuwasa. Chufanda basi abafuzi mubye, baba kute mubba sente, mubba kubango mkazi kusela ganti haa. Tata Rajabu, nakuluwa lero, njala ye chizigo. Nichikulima, nichikulima, noda. Naga nanyiga noka ndate nchabwe nadda yo nakola onagenda ku obbi echichamu wakunna nakhud wal khaidin twayinga tukubembe kulo naba abazikula abazikuba obutayagala kola tuliga betting kubembe kulo betting ofuna muchi ludo ofuna muchi pool table ofuna muchi emyaso ofuna muchi kubateze bakama bafa bitibwa Ndaba vubuka, mutandiko kola, temunyome mirimu. Mubaya gala sente zinonyi. Adem zinonyi munonyi nunji. Kubanga, hasibu anfusa mkabla ntu hasabu. Uyebalingi tabana kubala. Sente uzifunyo utia. Nye inshallah, katukumule mkatunu, tude inshallah utara. Ah.